mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith. Olunako lwa leero lunaku lwa bulwadde basukali, ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogwe 11 bulinga 14 omwezi ogwe 11 luba lunaku lwa balwadde basukali. Ekikolo ky'eddagala ky'enjagadde obbalagako olunaku lwa leero engeri gye luli nti lunaku lw'abalwadde ba sukaali, njagadde mbalage ku ddagala lino oba ku kimuli kino kye tuyita akamuli kasekajja. Ako njagadde mbeere nga nkabalaga ku lunaku nga luno lunaku lw'abalwadde ba sukaali. Akamuli kano kalungi nnyo kugwa omulwadde wa sukaali. Bw'oba ogenda kusimba ebimuli ewaka, kano tokabuusa amaaso kateeke ewaka, kajja kuba kakuyambako. Kakati bw'oba nga sukaali akusumbuwa, jjukira bw'oba wagenda mu ddwaliro, eddwaliro lyakuwa amateeka g'olina okutambulirako naddala ng'omulwadde wa sukaali. Eddagala eryo lyabeera bakutaddeko buli lunaku beera ng'olikozesa, kijja kuyamba. N'olwekyo kikulu nnyo tunuulira eddagala eryo lye baakuteekako mu ddwaliro eryo. Nalina eryaffe kati nga kano akamuli kasekajja kalungi nnyo, naddala kano aka white ofunanga kano bwe kati okalaba kano kaba kamala kalongoose bulungi. Okeetegereze, teeka ekikopo ky'amazzi mu kaseffuliya, teekamu eddagala lino nga bw'oliraba, tokosa. Bweriwola beera ng'onywako mpola mpola, nywako kitonotono, kijja kuba kikuyambako. Akaddo kano oba eddagala lino ddungi nnyo kugwa omulwadde wa sukaali, okubeera ng'okanywako kajja kuba kakuyambako bulungi nnyo. Ekirala, bw'oba ng'oli mulwadde wa sukaali ng'owoomerwa nnyo omwenge, omwenge osaanye ogwesonyiwe. Bye bimu ebikyasinze okukosa emibiri gyaffe naddala nga bali bakuzuddemu sukaali. Ekirala, sukaali yennyini era mwesonyiwe. Ebyokunywa byonna ebirimu sukaali beera ng'obyesonyiwa, okuggyako bino ebiri nakyo ng'emiyembe. Ebyo byosobola okubeera ng'olyako mpola mpola, naye nga kikulu nnyo weesonyiwe ebiwoomerera naddala ebyo ebitundibwa mu maduuka. Ekirala, buli bakufumbira emmere oba kyankya oba kyamisana oba kyaggulo, bakutereko greens. Greens mukulu nnyo nnyo kugwe atawanyizibwa sukaali. Greens yenna nakati, ebugga, ejjobyo, greens ow'enjawulo babiringa bakuterako ku mmere. Kimanye nti emmere gy'oba ogenda okulya buli lunaku ebireko ka greens kajja kuba nako kakuyambako bulungi nnyo, kwegamba okwongera omubiri gw'amaanyi ne gubeera nga tegujja kulumbibwa ndwadde ezo ez'enjawulo, wamu ne sukaali okubeera nga tajja kusumbuwa. Gwe mukimanyi sukaali buli wakuba wansi yagala ogaane oba oteekeddwa okuteekebwako amacupa g'amazzi. N'olwekyo n'amazzi ago makulu nnyo okubeera ng'oganywako. Amazzi makulu nnyo buli lunaku beera ng'onywa amazzi, nago makulu nnyo kumwa abalwadde ba sukaali. Kyekyo onako olwaleero lubadde lunaku lw'abalwadde ba sukaali. Nga bwe mbagambye, omulwadde wa sukaali oteekeddwa okubeera nga weekuumira ddala ddala nno, naddala mu ebyo by'obeera olya. Ebyokulya eby'enjawulo ebyo ebirina butto w'amanyi oteekeddwa obyesonyiwa. Kaboyiro kalungi nnyo kugwa omulwadde wa sukaali. Kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01, yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith. Kyemba saba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi. Mweraba.